Full figure message zompeerezza ezifaanana bwe ziti ng'ompooninga nkusaba eno y'eba esembayo toddamu okumpeereza message endala yonna yonna ng'onkangakanga siri mu levo z'abantu be bakangakanga etteeka erya computer misses act mwoyagala okukwatira abaana b'abantu bonna obamalira mu makomera tolinaawo obujulizi bw'osobola kuleeta kugamba nti nolina kyosobola okugamba nti mukunja yankoze kino abantu mwenna abakulu abanfolowinga bane mbasaamu ekitiibwa batata ne bamaama ne bajjajja nze ffe tusinga oba ab'empisa naye ono omukazi alabika alina ekintu ekyenjawulo ekyamaanyi kyatunoonyaamu ndi so disappointment okulaba nga omuntu gwe bayita presidencing advisor amaanyi gonna gonna agamalidde ku bwana obuto obwa tiktok nga banne bali kulwana bakulu banne okulaba abaana abali ebweru abafiira mu biyumba by'abawarabu abali eyo abatulugunyizibwa ng'embwa bakomezebwawo ku butaka okwaboobwe bafune obwenkanya naye nga gwe amaanyi go gonna gonna ekizibu gwe kyolaba ekyamaanyi mu nsi uganda ekisinga okitadde ku ba tiktok nze nakukolaki wankubira wano esimu eyasooka nonyombesa ebintu byesitegeera nakutegeera naye olwokuba nkuwa ekitiibwa neŋamba omukyalo ono emyaka gye mukulu alina ba maama wange neneetonda neneetowaza nenkuyita mami nenzikakkana naye maama olwokuba gundi tonkubira nvaako maama olwokuba gwe munange simanyi presidencing simanyi wansanga wano ku kooti nga cumi bamuleese era nomponinga biki omponinga ki full figure bw'oba tontegeera bulungi nkulaba ogezaako nyiganyiga amapeesa ag'enjawulo nze ndi peesa kyamu bw'oba nga tontegeera buuza abo abakuliraanye bammanyi oba kubira banno be wasoma nabo be waleka mu kyalo obabuuza oyo omugunja oyo yaani neekubira bidongo byange nze nsinga okwagala emirembe siri mu ntalo na muntu yenna abaana bonna obasengudde gye basula yiga sharifu abadde nga asula emakindi eyabula teri amanyina gye yawaŋŋangukira n'essimu n'agiggyako benson ali eri yenna yenna n'enju takyagiso oyagala nnyabo ndeke akazigo k'empangisa landiroodi anteeke ku puleesa naawe onteeke ku puleesa ndekewo akazigo nfulume ngende nsule mu myala nze omukunja atasera netegereza fiiti nnyo netegereza fiiti nnyo ekyo tekigenda kusoboka gundi ngezaamuko neŋŋangaamuko oba ompita abo bacumi basefuko bogenda ogwiragwirako bolaga nina abasirikale nakulaba ku kooti n'abasirikale bo wali abasirikale batambula baagala kugwa balinga nga abatalya kati ogenda vaawo oteme ebigambo mbu navumye abasirikale ba museveni kubanga ne cumi onamutuuseko mu kooti lwe bamuleese we wagenda wali okuggulawo emisango wagamba mbu cumi mbu yavuma pulezidenti museveni bino cumi byayogera buli nowaayo n'akatambi cumi bino byagenda ayogera ebintu bye ng'asaaga mbu simanyi ebitundu byange ebyekyama binene mulimu paakingi mulimu ne pulezidenti sebo gwe watuuzaawo pulezidenti museveni ensonga yesobole owulirwa ennyo mbu pulezidenti museveni cumi yagamba mbu ali eno mu bitundu bye ebyekyama nvaako naawe gundi kubirako abeewamwe ndeka n'abeewamwe balina ennaku nange ndi mu nnaku yange nvaako gundi tonkutukirako nvaako nina ennaku yange.